Sisobola kukekira ngo we bango alota ensozi oba omunange okubeera nga twenkanankana n'okufaananako we bango ayimbula embuzi. Mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga guwatumanga nga agenda adduka kasita atandika okutambula omanyirawo nti yazimba bukoba matooka amangi. Segulire mandu etule nga byakulagulako byatuukirira. Saagala kufuuka serulika olutabula kye lukola kubanga n'ekirevu kyenyeenya kirya. Kale nno mwebale nnyo mwebalire ddala ndibaawo nnyo nammwe mu mpya z'ababa zezitoosa bakyaze. Nabagamba mulimbula bazinga. Naye tetusobola butatendereza Namugereka Ddunda oyo omulalamirwa w'ebimera n'ebitonde biiwe ensanke ku ddimwa okubeera ng'atubeera buli kadde. Amanyaze Kanoonya Juma. Tuli balangira abava e Bukerekere tweddire mmamba Kakoboza Akabbiro Gongolo Nakawuka. Bwe tutyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka ettumbaali mu Busiro. Nze afuse kunguyiza ng'omubbi ow'omu nnyumba kubanga bakuba omwana ate nga ye asirise. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo kanfuuke wulutuwulutu ng'amazzi g'oku lutimpa olwo tugende akala nnamettooke kkulu ke ligenda n'omumizi. Kale nno w'owulira bino oba tokyabuuza Ssaalongo Ndeku naye manya nate nzize ne Nazzikuno. Nazzikuno w'olunaku olwaleero gwe nkuleetedde si mulala. Nazzikuno ow'olwaleero akutuusibwako bannaffe aba Buganda nnono. Aba Buganda nnono be bakutuusaako Nazzikuno olunaku olwaleero. Nazzikuno duno lwe luyitibwa olubengo. Duno lwe luyitibwa olubengo. Era olubengo luno eno duno lwe bayita oluseeso. Oluseeso kati baateekanga kuno omuwemba ne batandika okussa omuwemba n'obulo. Bannaffe abanyolo balweyambisanga nnyo ku bulo nga batandika bwe bati abakyala be basinganga okukola eddimu lino. Kakati era omuwemba gwonna ogwateekwanga ku mwenge tebaguteekako nga gwa buweke. Bino mbibagamba mu byerabidde Obuganda Abaganda bali mu bulyamu binyeebwa. Obuganda Abaganda babulyamu binyeebwa. Naye tukkiriza eno yennono entuufu tubijjeyo tubiraga abaana. So bwe batyo basanga okussa obulo okussa omuwemba ne bagwongera ne bongera ku mubisi. Omubisi okuteekako bagamba nti munnange oguddinganwa gwe gwonye ensiwo gwe gwonye enso gwe gwonye omuwemba guli ogusiyiddwa okugendako bwe guba nga tegumuse bulungi. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo duno lwe luyitibwa olubengo mu lulimi Oluganda. Libeera jjinja abakyala kwe basiwanga omuwemba gwe bateeka ku mwenge. Omwenge ogwo ate guteebwako omuwemba naye nga bamaze ogusiwa okuva kuno. Ogussa bakuyita kussa. Wabula okusiwa kye kiri ekikolwa eky'okutabula omuwemba ogwo ku lyato okusiwa. N'olw'ensonga eyo amanya nze Kanoonya Juma Nazzikuno akutuusiddwako aba Buganda nnono. Mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga mutuwadde ekyanya ow'amalibu kyawe ennoga n'atungira ku luwuzi ezitali ntunge ziwubira. N'olw'ensonga eyo kaŋŋende ng'ate nange neebongera mu bbanga nfaanane kukufu erinyugunyiziddwa ekitawulo ky'entaseesa nga lireese amawulire ag'embikuzi oba agenzingira mikono.